America avunanyizibwa ku nsonga z'ebweru Mike Pompeo ategeezezza nti kye basinga okwagala ly'eggwanga litambulira ku demokulasiya ow'ekimemete omuli okulonda okulimu amazima n'obwenkanya nga buli muntu akwenyigiramu awatali kusibirwa bweru. Agambye nti singa ebikolwa ebyokulinnyirira eddembe ly'obuntu binaamala okwekenneenyezebwa mu kiseera ng'akalulu kabindabinda ne mu kiseera eky'okuba akalulu ne bekanaaba kawedde nti tebajja kulemwa kubaako be bakaliga abaana ababyenyigiddemu n'abatyobola enkola ya demokulasiya. Amerika era mu kiwandiiko kino etegeezezza nti ekiruubirirwa kyabwe ekikulu eri bannayuganda kwe kulaba nti buli munnayuganda abeera mu mbeera esaanidde ng'alina n'eddoboozi ku ngeri eggwanga gye likulemberwamu era ku kino kwe banaasinziira okuteeka nti era ku ekyo kwe basinziira okuteeka akawumbi ka ddoola akalamba mu bannayuganda buli mwaka okutumbula ebyenfuna, ebyobulamu, ebyenjigiriza n'okunyweza obutebenkevu. Gavumenti ya wano ezerumiriza Amerika okulabika ng'epepeya n'omu ku basuubirwa okwesimbawo ku bwa pulezidenti nga waliwo ne bannabyabufuzi mu Amerika abagundiivu abavuddengayo enfunda eziwera ne balaga obuwagizi bwabwe eri abamu ku bagenda okwesimbawo so nga ate n'oludda oluvuganya gavumenti luzerumiza Amerika okuwuddiisa bannayuganda ng'ekoma kwogera bwogezi wabula n'etabaako kyekola ng'obutali bwenkanya bweyongera mu Uganda. Bannabyanfuzi abayayana okutwala entebe y'obukulembeze bw'eggwanga lino tebakkaanyiza na kakiiko ka byakulonda kwakuliza akabadde kabateekebwako ak'okwekebeza ekirwadde ki COVID-19 nga tebannaba kugenda kyambuga okwewandiisa eri akakiiko k'ebyokulonda. Akakiiko k'ebyokulonda olwaleero kasisinkanye bannabyanfuzi bonna abaayise mu kakugunta ak'okuvuganya ku ntebe y'eggwanga okubaako ensonga zibeegeyamu nga beetekerateekera okwewandiisa. Mu nsinkana eno etakkiriziddwa mu bannamawulire ebadde ku kitebe ky'akakiiko kitegeerekisa nti akakiiko k'ebyokulonda kabadde kalagidde abantu bonna abaagala okwesimbawo n'abo abagenda okubasemba basooke bakeberebwa ekirwadde ki COVID-19 bannabyafuzi kibawakanyiza kyandibaamu omupango ogw'okubalemesa. Omukulembeze w'ekibiina ki Alliance for National Transformation Major General Mugisha Muntu abuulidde bannamawulire oluvannyuma lw'ensinkana eno nti Minisitule y'ebyobulamu teyeesigika yajulamu ebyobufuzi ng'eyinza okubaako beeremesa okugenda okwewandiisa. Lewis Rubongo ya ssaabawandiisi w'ekibiina ki National Unity Platform agambye nti ekya Minisitule y'ebyobulamu okubakebera tebakkaanya nakyo n'akamu wabula baleka abantu bagende beekebeze mu laboratory ezakkirizibwa Minisitule y'ebyobulamu okukebera ekirwadde ki COVID-19. Justin Kasule Lumumba naye abaddewo nga ssaabawandiisi w'ekibiina kya NRM n'agamba nti akakiiko k'ebyokulonda ke kasaanye kasasulire abantu bano ensimbi ez'okubakebera kubanga kakiiko kano bakasasula ensimbi nnyingi nnyo obukadde 20 okwewandiisa. Mu kiseera kino ssente w'akakiiko k'ebyokulonda omulamuzi Simon Byabakama Mujenyi atandise okwogerako eri abamawulire era ssabbiiti ejjange ennaku z'omwezi 2-3 akakiiko kano kasuubira okuwandiisa abo abaagala okwesimbawo ku bwa pulezidenti. Omumyuka asooka wa Katikkiro wa Buganda ow'ekitiibwa Profesa Dr. Twaha Kawaase akubiriza bannabyabufuzi okukozesa eddoboozi lyabwe nga banoonya akalulu okubiriza abantu okugaba omusaayi n'okwenyigira mu nteekateeka zonna ezikyusa obulamu bw'abantu. Ow'ekitiibwa Kawaase yasinzidde mu lusisa lw'ebyobulamu abadde agaba omusaayi mu mbuga ya Buganda enkulu Bulange Mmengo n'ategeeza nti mu kiseera kino eky'okunoonya akalulu bannabyabufuzi abantu babawuliriza nnyo. Akaseera ka kusaba kalulu kati abasaba obululu tubasaba be musaba obululu okubalaga obuwagizi bwammwe mubagambeko nti obuwagizi obwo mbutulage nga mugenzeeko gye bagaba omusaayi twagala tubalabe ne twagala tulire eddoboozi nga bw'olinnya akadaala abantu obagamba nti ebyobufuzi tubiraba naye muyiteeko gye bagaba era bannaffe abakuŋŋaanya omusaayi bajja kubaaniriza kubanga mbagambye omusaayi tegumanyi byabufuzi era natuleta byabufuzi wabula tukuletere bantu abakugoberera bajje baweeyo omusaayi
ndoza tunavira wano nsaba tubenga tususu olukumi nechirala chentegedde ero lwaleero tijoko mugabo omusayi ate joko mokozo obuko obukulimu akati mulinda ki ai Katonda kumasawasajja Kabaka. Senkuru w'ekitongole kya Kabaka Foundation omukungu Edward Kagwandagala asabye abantu baleme kutya kugaba musayi. Omwogezi w'ekitongole kya Uganda Red Cross Irene Nakasita yabazizza obwakabaka okulemberamu enteekateeka eno y'okugaba omusayi. Obwakabaka bwa Buganda bali organize kubanga ebitongole byabwe eby'enjawulo babiteekateeka. Ssaabasajja Kabaka tumwebaza olw'okuba nti yatuteerawo ebitongole bino eby'enjawulo okusobola okugamba nti ensonga y'omusayi nkulu nnyo mu ggwanga lino era be bamu kuba supportinga n'olwali eby'enjawulo mu ggwanga n'abalala traditions ez'enjawulo nti nammwe mukopere ku bwakabaka mukole ensonga ng'eno mugidduukirire kuba nsonga yaabwe ya bulamu era ekwata ku bulamu ewatali musayi teri muntu abera mlamu. Olusisa n'olukyagenda maaso nga lwateekebwa ekitongole kya Kabaka Foundation ne bannamukago okumuli aba Uganda Blood Transfusion Services, aba Uganda Red Cross, Uganda Red Cross, Mengo Blood Bank n'abalala ku mulamu okugamba nti taasa obulamu ng'ogaba omusayi mu kiseera kino ekya COVID-19. Dr. Joseph Matovu agamba nti bibazudde mbavubuka kumpi ebitundu 7/10 balowooza nti bakadde baabwe tebabafaako era abalala balowooza nti abazadde tebabategeera. Mu kunoonyereza kuno era kizuuliddwa kyebikolo ebikolwa eby'okwenyigira mu ttamiiro n'okukozesa ebiragalagala byeyongedde nnyo mbavubuka naddala mu kaseera kano ak'omuggalo. N'abavubuka bagamba nti obulamu bwabwe buli mu mbeera nga bali mu bweraliikirivu obubalemesa okulya. Abavubuka baali basinga kuba nga tebasoma ate era ng'abavubuka bakuzeemu mu myaka. Kitegeeza nti gavumenti yeetaaga okusaawo enkola esobola okuyamba abavubuka bakuze mu myaka naddala mu kuzzaawo bizinesi zaabwe ezaagwa olwa COVID-19 ate era kyetaagisa nnyo n'okutunuulira abavubuka bakuzeemu kubanga balina ebizibu bingi naddala nga tebali mu ssomero nga tebasoma. Ne tutunuulira ddala ebye abantu bwe baali mu basobola okwenyigira mu buzannyo zannyo okuzimba emibiri okulanga babeera mu bulamu obweyagaza oba batunda butuuzi waka ekyo nakyo twakyetegereza. Ne tuzuula nti abavubuka bano batono nnyo ku bo abenyigira mu mizannyo gamba ng'okusitula obuzito batono nnyo baali bitundu 20. Kunyonyola ku by'okunoonya obubudamu. Omunoonyi w'obubudamu yenna ng'amazuka kasoba nti munoonyi w'obubudamu n'aweebwa n'ekiti ekyo mu Uganda alina obuvunaanyizibwa obuteetaba mu byabufuzi bya ggwanga lino oba nga biri wansi ku mitendera gya wansi katugambe ebyaloko gavumenti nga LC1s oba ku mutendera ogwa waggulu. Poliisi ejjinja ezinzeeko ofiisi z'ekibiina kya NUP mu kibuga Jinja n'eyoola engoye zonna emmyufu n'enkuufiira gatako ebiwandiiko mu kaifube w'okulemesa bannakibiina kino okubikozesa nga banoonya akalulu. Mu kikwekweto kikulembeddwa DPC wa Jinja Asunira Ahmed. Ono agambye nti bano babasabadde bave mu ngoye emmyufu ezeefaananyiza ez'abakuumaddembe naye nga tebafaayo. Omwogezi wa polisi mu kitundu ekyakira region Abengako agambye nti waliwo ne bannakibiina kya NUP bakutte kati bakuyamba ku polisi mu kubuuliriza. Tuliwo ne operations eririyo maiso okubona nga abantu abalina ebintu ebyefaananyirizaako okuba nga byabasirikale bibatoolebwaku n'okubona nti bavunaanibwa emisango